khammu kyekifo wabula nekibeera nti Ghadir Kham ku luzzi lw'ekhamu wabula abawandiise b'ebyafaayo bo ne bakaza kigambo Ghadir ku luzzi khutuba yawali ku luzzi Ghadir Ghadir Kham khutuba ya Ghadir eri abo bonna abalina internet the Ghadir sermon oba Ghadir khutuba osobola okuba guided n'obiraba olaba omukolo nabbi gwe yakola olaba omukolo nga nabbi yarabulwa bw'aba tagukoze obubaka bwonna buyiise olaba omukolo ogwo bwe gwatambula wadde kasooka ng'osoma mu busiraamu ng'oli mu ssomero primary secondary ne university ne mizikiti gy'osomedde n'otuula mu mizikiti wasoma ate n'otuula ne mu mizikiti emyaka emirala 30 nga teri sheekhe yali akunnyonnyodde ku kigambo nabbi kye yakola mu kifo kye yakikoleramu ng'era n'abaakusomesa selabasiyo baakibuuka kiki kino kye baabuuka baakibuuka nga nabbi wekyali kimuzitooweredde ate n'alabulwa nti okukibuuka guba musango oba baakibuuka olw'okuba ebyakivaamu byali bikaawo nabbi ye yalabulwa n'akiteeka ku mmeeza ffe tukibuuka lwa bukuusa nga mu ekyo tuba tukwesa ekigambo nabbi kye yakola nga kya mu busiraamu nga kitundu ku busiraamu nga ku lw'ensonga eyo tuba tukwese busiraamu ate era nga nnyongera ku nsonga eyo tuba tukwese ekimu ku kisembaleyo ddala obunene ku busiraamu nga bwe nakugambye nti la ilaha illa allah muhammadu rasulullah kitegeeza bukulembeze era obukulembeze buba butukuvu okwenkana obutukuvu bwa la ilaha illa allah mukolo gwe Ghadir gwali ku bukulembeze n'olwekyo Ghadir bw'ogikweka oba okwesa ekitukuvu something holy oba okwesa ekintu ekitukuvu ekyakolwa nabbi kuba kye yakola awo yali akola ekintu ekitukuvu mu busiraamu esebo kyawe nsigala nga nkyakwesa ekintu ekitukuvu ekyo nga n'esswala zange nkyazikola mirimu gy'obusiraamu oba ndi imaamu oba ndi mukulembeze mba namulwa ntya nga nkwesa ekintu ekyo buli musiraamu yenna bw'omubuuza nti omuntu atayina shehadu wamma naye nga bamulekwa b'ensi yonna yabaliisa bannamwandu bonna abalwadde b'amalwaliro gonna mu duniya yabagulira ddagala lya covid and so on naye talina la ilaha illallah abasiraamu bo abali wano baanolukulaki nti Mungu agenda mpulira bonna bagamba nti ebyo byonna nga tekuli la ilaha illallah ntegeera ebyo byonna nga tekuli la ilaha illallah bifu ontegeera n'olwekyo ekittabiri statement la ilaha illallah statement kikugambibwa nti emirimu gyonna gy'okoze nga gimu n'okutuuyana nga tolina statement etetuuyanya na kutuuyanya byonna bifu si bamusomesa bamusheka bona si basomesa ti ekiggulawo okusasulwa empeera ezo zonna obuyambi bw'amalwaliro gonna shahada kati kansooke ntambulire ku level y'amasheekhe n'abaisirairi kwenkanukudde ku level eyo nti eba statement bweti nereetera ebisigadde byonna ebizibu wabula ate statement eno mwattu tekooma mu bigambo byokka yalina ebikolwa byayo ebigigoberera era ebikolwa byayo ebigigoberera byebyo ebyagaano gigoberera olw'okuba nti yanafuyizibwa omusiraamu n'alwanagana yekka paka yaumul kiyama paka ku lunaku lw'enkomerero embeera yonna gye twalimu gye tulimu kaakati eva ku kusobya kwe twasobya okuba olunaku nabbi lwe yagamba nti abange bantu mmwe muwulire ebigambo byange kubanga nkirabira ddala
nga sigenda kuddamu kubasisinkana oluvannyuma lw'olunaku lwange luno.